Sikayagala kuddamu kulaba ng'olinya taxi. Kiki? Tobuuza kwate. Owaayi. Nakutuma mmotoka oba nakutuma mifaliso gya Rosifom. Buli lunaku manja abalongo. Oyinza osala abalongo tolina Rosifom. Bayinanga hidest. Akale fiti siripo. Orthopedic obakubira bukubiza essimu ng'omufazi gukutuukako. Osasula amaze ggula bakutuddamu nakuuka. Oba tolina mifaliso gya Rosifom wano to. Yense ngamba wandisoose ne weetegereza. Era singa nagulabedda nga guli okukola booti. Emmotoka gigabira nayiba wuli ow'olugambo ndaba yali obubi nze ndotere emifaliso. Wamanya bo jangu njeyo emifaliso gino nve kuona atafaayo ku kyenkoze. Tekuja gira tekutoti unagwisa wo. Kuyisewa kuyita tosawa. Kati tende. Vayo. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Roseform, home of high quality mattresses. Yes, okay, chisera. Antulengera kalon katono nyo. Stecia ne house girl ubadde ogimanyi. Bwabadde agira ku Spark TV, kati eri ku DVD. Omuli abazanyi babamanya. Tosuba Stecia Mayanja and the house girl. Aji wefuge. House girl goine ko mwesiga. Oba yajja kubba balonga tomanyi. Kaka tukuletedde Stecia and the house girl. Ku DVD kwogendo batoluyi vira ku musajja. Musajja taba wom house girl wedda luba kumutuga mukazi wange mulefa awasa kyali kyekango bwe bawasa teyategedde amuwasa busaizi kimwali kumpe mulefa alemereko tukyalengera kalango bandeke amaziga ebiwoobe efujjo omukwano obwenzi akalakya byonna biri mu firimu emu Stecia and house girl okukulako kuyimiridde mu binusu oba mpapula ku mulundi guno twagala kulaba kyanjawulo ono n'akakola akalya ayina bakyaliwa akaluma tukyalengera kalango eri ku MK Majestic Plaza wanzita bawo omutuufu yali yamugalira mu kinnya ali kubaze yabalemeddeko ne kanawe siri myaka gyo tukyalengera kalango bwe ngamba coming soon otegeera ki kati eno yo teri ku coming soon yafulumye dda tosubwa Stecia Mayanja mu sinema y'omulembe Stecia and the house girl ngenda kwagala n'ebisubi byonna nkwagaliremu n'ebitakataka pitaako house girl abba abasajja kutere nkoni baby wawe tokaba wanzi tokimanyi ngenze kati nembwa omuzimu njo kwagala toyina kusuba Stecia and the house girl bebe tukyali kalankatono nnyo tosuwa bazanyi bo Nancha Whitney omuli Sematimba Ibrahim kulabako Rehema etendekeddwa Sololence okuva mu Alwaanye production nyumirwa nga bw'oyiga ganyonyoga muletere agekisamisamu ate ava mukasana anti otudde bubi ani ekulese wano genda oleta amazzi bannani Titi, I need water. Huh? Nekirala. Omuwala abadde wano nga munene nnyo lwaki temumudi wamenga? Kuba ndabira ddala nga munene nnyo talina shape. Ate omanya abazungu tebaagala omuntu okubeera n'akabiina yena kalinga bo. Era engeri gye tutali wano si buzungu. Abazungu babeere buzungu naffe Abaganda tubeere Buganda. Njaga atoba ndikuteja. Papaki. Obukutanaje. Obukutanaje. Mbadde ndese na mazzi. Gendo lisema ku juice. Kwata. Gendo lise juice. Obama. Odumuka budumo so. Totunula kyoraga. Kati olunda kubanga nkutebyo kyango ng'obyenjira. Wama so diwa. Ona mwana ndibira. Kati nga wedde mu nyumba tosobola kuleta balala. Kati
Lwamukazi. Teyo leta amasagala tekaliyo. Owaddeyo mu nyumba. Ago gekabaddeyo kokka. Genda oleta. Kange kabalete juice. Omuntu adatete mu ggwanga sinze n'abantu bagandisizza. Naye omusajja omukulu okyali kweri bagandisizza. Oli kuti. Mama ndajja. Bannange. Wasingwala ki? Leero ango nkonye. Nze obadutundewo. Nze konye. Abadolaga. Sirika. Kati ogenda mutwalira ki? Ogenda mutwalira ki? Tayisena kutaweddemu. Ogenda mugamba nti abadde mutono. Nti onkonye naayika manya nekonye neneyika. Sirika. Genda okyuse giraasi. Daba ogenda muna mubiriridde. Teri masoosi. Oteeka ku nakali. Oteeka ku sowaani. Akati bwati. Kyuse giraasi. Lwaki osobola okuva kweki? Kati nategeeza okwangalizeewo okuva okutuusa. Daba yenna bw'afaanana. Bikyuse bigoye. Juice olamukyusa atya? Juice olamukyusa atya? Soko nabe ebigere. Seko ogenda nabe ebigere. Kugira daba wekitadde juice. Jakweno. Ogenda kumuteekawo. Tabala, gwe, soko leka. Wanabye maaso. Soko ofune sabuni unabe mu maaso. Unabe n'ensengalo bulungi nnyo. Kadabe njala. Dabe bweno. Oyagala kunnemya mukazi. Lwaki obeera mu lukwe lw'okunnemya mukazi? Kedi unabe njala. Fune giri tosale njala. Mwalama. Bakuzaalawa. Buno obumere obwo sibwaga daba. Njagala za kiraalo ng'ennume ze baluma obulumi. Bannange ango. Kati oluzooledde kikola ki? Waka. Taata wo yange. Yeddadde. Talina mannya. Oze mu kutunula. Kanoonye giri taata. Tonoonya gizita. Lumanga ndaba. Luma londaga. Luma londaga. Tazivaako. Manya nno nti oli gutwalira juice amulinze. Anko. Tazivaako. Zivaako. Bane ndi muntukula. Katata obujuyisa obudde bugenda. Tekuli. Nabako mu ngalo omutwalire. Bikyuse giraasi. Byonna kambikyuse. Funa ne sauce. Anti kati anko gweddayo otuule. Kati mbeera eringa tugenda kwetomera. Njagala tugende lumu ffenna. Kati nsooke kinaabe nsale enjala oŋŋambye obuuza ki? Twala gira oli musiru. Sooka okyuse giraasi otwale juice olyoka okola ebisigadde. Oyagala kunnemesa mukazi. Yanguwa. Embwa y'omwana egenda okunsuubya mukazi naye nga mukazi ki gwe bansuubya ya rabbi. Ayi rabbana. Saasira busaasi ziri. Okola ki? Tekamu eyo ngoberera. Ekyo kimala leeta ogwo gufisa ebunda. Leeta. Soko leeta. Anti mbadde njagalawo. Leeta oli tugende. Mbuli kwata ojja tugende. Kabadde tekanayika kabadde kasufu. Iye. Osaanikira ki? Mbadde nteeka kuno waŋŋambye. Jangu tugende. Omanyi sibeesigamu. Muyinza okumpeera hani wange obutwa. Kola bwoti. Gwe jangu ngongoberera. Ekyalo kyammwe. Mukadde ffe tetulina kyalo gyenva we wabadde ekyalo kyaffe. Ovaawo. Nsenda. Ntinda. Kati olwo obadde ntinda ku luguudo oba ntinda mu maka ga muntu? Mukadde mbadde ntinde waffe mu Ministers Village. Musula mu boys quarter. Mukadde wangi gamba hani andetera amazzi. I am so thirsty. Bakusaasire otambudde mutambuza bigere. Ngolete ebikako. Esoosi. Akaza kasowaani nga tojja. Nzuuno. Ebikako eruwa? Yino ngireeta. Leeta eruwa. Katati kanti. Ayagala okunywa analinda lunaku lulaba. Leetera ono. Wama tusaasire tusonyiwe. Ono abadde atadde mu giraasi nga terabika bulungi n'engimuzisaayi. Nze kati genda ojja ogenda.
va agambye nti egiraasi ojja kugino nedda kyekiri kyayogedde kati genda va mu kumwenyereketa kati ensawo sinnamubuuza wakamulya yazze kulaba gwe genda kiki ave akende kantwale ensawo yazireetedde gwe yengo olina olundankati genda ndowooza kantuleko ma ngaate onomumanyira obwana mama toddamu kumbogolera tokiddamu saagala kati gwe nolaba nga genda kutuulanga nawe omulaba wena bwenambikiriza genda sembera yeeri bwenyambula nolwo ne luggwa mama sagadde kyotabo era singa obadde mugezi wantambudde nova wali ogende nkuwunyirira ekikwekumiriza wali omuntu alaba aline munne tosobolera kuvaawo kundiyekambalekireko akaganya banyumyemu genda naawe ng'otuuse wala twabadde tulaganye ekomawo bwotyo kati oli naabanga alina kaabwa munne nti obanywako bwati naye nga bwena bwogunudda ngakyekipyenyekyesirabangako owa tekibogozesa kibyo ebyo byesirabangako nti kubanga bakunyweza ku mazzi ku soda onywa kikyonyo ekikyonyo kyebbeeyi ekyo onywa kiki ekyebbeeyi ekyo kiki kyonywa wangi okoze eki okoze eki genda eri sijja genda mama bakuwaana mama bakuwaana yamumanyi Kani, siriko. Manya balamu. Siriko. Manyi waliwo abalalu. Omwana n'atandika okukwata nze nnyina amataayi nga nkwata atya amataayi abakazi nga bakyusa mukazi kyamukyusa oyo naye nga ayinza okuddawo nti naye akukyusisa nnyoko n'omukwata amataayi omupempi nnyoko kati wenfiirawo ng'agamba atya senga ddala kiba kumakya omukazi oyo n'atamuzaalira mwana aba agenda kikola atya nti nnyoko wamukuba oyo omwana ng'abadde omukakamu ekimutambudde ekityo kiti omukazi azze n'eddogo naye kati ogwo si musambwa busambwa oyo muntu oyo si muntu oyo mazima ne wemba mulaba si muntu omwana owange abadde talina kigambo kimuvaamu nti kiikino era omuntu azze n'eddagala lye asobole okutukyayisa guno muzimu gwa nankya gwennyini naye tajja kunsobola nange nogozze nange gwolumbye siri mwangu najja okuyingira wano ekindiba kyandeeta we kinaaba tekinnaba kuggwa wano sivaawo kimala kuggwa nendyoka nfaawo bwe kiriba kiwedde nga nfaawo bwe kiraba tekinnaba kuggwa sivaawo natuuka okambuwa lya buli omu buli kintu kyayagala okulaba kaya abula na nyumba gimenyawo obumenya nange mbadde mmanyi tobirabye natuuka n'okunkwata amataayi natuuka n'okunkuba amannyo ne gayiika olabamu amanyi gonna agayiri kutuula busungu nawo nazikakkale naye nga wasizamu jajja yoyo anti omupya amulezi